Kasitafuba nnyo n'oyita wano mu kwewandiisa okusooka ne bakuwandiika kati ogenda kutandika training. Bannayuganda abasinga awo basobolawo. Obuzibu bubeera wali? Obuzibu buli mu kuyingira. Omanyi kati obirowoozo bigenze ngenze nebeera nga ntunanga ninga ali mu America ngenda maaso n'okulaba kiki enyinza okukola nga ntuuseeyo. Nkujjukira ng'ova wano wali mu kudduka misinde. Yes, wali omu ku baddusi Bannayuganda. Naye omuntu ayinza okwebuuza nti Bannayuganda abalala bagwa mu kategori endala banguyirwa oba mmwe bannabyamizannyo mwekamu omusinga okwanguyirwa? Ne bannabyamizannyo sibyanguwa kukuwa visa. Visa si ngamba ng'otuuse eri. Kibuuzo ekyo kizibu okuddamu kubanga bangi Bannayuganda bagenda mu byamizannyo naye tebakyali mu byamizannyo. Batono nnyo abalimu mu byemizannyo ababigenga bagenda ku pulogulaamu ya mizannyo. Abasinga babidduka mudda bakola mirimu mirala. So gendera ku byemizannyo it's all about ntuuse ntya mu America. Newo togeze mu byamizannyo n'otuuka. Mu byamizannyo ekikulu nti ntuuse. Nene kusoga ebyemizannyo olina okyoyogeddekako nti Bannayuganda bangi abagenda mu America nga bagenze nga bannabyamizannyo bwe batuuka eri bafulopinga abamu bavaamu bive. Kiki kibaitira obuzibu? Ensonga ziri ssatu. Ensonga emu emmere. Ensonga eyokubiri weather, embeera y'obudde. Ensonga eyokusatu kuchakala. Tutandikira America tuyina emmere nyingi nnyo. Wogenze kati nga kirabu ezo oba university waliwo gibaita buffet. Yes. Mugenda niwesenera emmere. Wano e Uganda abantu abasinga okukola emizannyo tubeera myaka 2-2.5 awo. Ebiseera ebisinga emmere yeewaka maama gyafumbye muli abantu 6. Ogirya naye akasambi k'enkoko bakuwaddeko katundu. Yes. Ate wali bagambye weeseneri. N'olekako 5. N'ebitaano bito. Otekako ebyenkoko, otekako ennyama, ice cream, gamba n'olya. N'otandika okuzitowa. N'otandika okubanga emmere ekuleetedde obuzibu. Kulyaguzibwa kuba lemesa. Kulyaguzibwa kituufu. Gwe okaba mwana agenze nga azitowa kiro 7-5 okumalawo. Ekyo kimu ekyokulya okulya kubalemesa. Ekyokubiri oyogedde ku kukyakala. Okukyakala. Abannayuganda abasinga naddala abalenzi. Tetugenda twesunze kugenda mu America. Ogenda kukyakala mu bazungu. Ate tebalina buzibu. Zawala bavuka olabika bunyaga mvuko onalabika alimu omulimu. Nawe obepikira bakwepikira. Waliwo kikwano kyange ekisiru. Kyagena. Kitanja simu. Ne tunonye nja simu. Kale atuuka eri. Ekyamutwala nga sikyaliko. Ate kukyakala muvubuka muto amaanyi alina sente weeziri. Talenti nge flopinga. Talenti aha wasuzemu mwenge. Ate okumwewakako kyagamba ogenda kudduka long run in the morning mayiro 2. Tinedda. Ku ssaawa nnyo ogenda okola hill work. Wasudde kuba kazi nti ate ogenda ku speed work. Okikola naye n'otuuka n'olabanga otandise okulemererwa. Gw'olidde emmere, gw'oli mu kukyakala. Kati tulese ensonga endala ey'okusatu, y'ensonga y'embeera y'obudde. Yo ekosa etya munnabyamizannyo? Embeera nze yasinga okunkosa nga nakatuuka mu America yali ya budde. Nava wano e Uganda mu December. Naye omusana mbeera bugumu lingi. Naye natuuka mu America mu muzira. Nga nali sigubeerangamu. Ku makya olunaku lwe natuuka. Ku makya kooki nannona. Kolore nyininyini. Naŋŋamba tugenda ku training. Gwe yakatuuka tonanda kuwummulamu. Tayagala kumanya. Naye oze. Oze tugenda ku training. Njijuki ya kirabu eyo twalimu n'omuvuko mulala yali akajanga va Poland bamitanga Petro Akadibasi. Twagenda ku makya ng'ennyindo zivaamu amazzi. Ezizo. Siminyira naye mazzi. Nga ku matu kuno mpulyanga kwe basazeewo obuntu. Mu nnyindo muno ng'owuliranga obabuukirirwa obugere nebuwulyanga busanyaladde. Nga gusoosa okubeera mu mbeera eyo. Ekintu ekyo kyantraumatizinga nnyo. Bukoki wagamba nga katugenda kukola speed wa ngamba tuddayo ebweru mu winter. Nga katugende. Nalina ekimondi awo Virginia naye omwaka ogwo omuzira gwagwa muyitirivu nnyo nnyo. Oba abaali mu America Richmond Virginia mukwano gwange Ismail gwe muyita Pimp. Nkutumidde nnyo.
kakati omwaka ogwo muzira gwagwa mungi 12/9 muzira December embera ne kusobera yansobera sinze nze kane yana Uganda abasinga embera yobudde tuyisa bubi nnyo nnyo mbadde manyi nti nobo lyawo orientation ya feno etukosa mungere mu bendelanga bana Uganda obera wano tugeze oli musambi wa mpira obo oli muddusi obo oli mukubi wa bikonde nenge embera yaffe ya bulijjo wano gyetubeeramu engeje batu orientinga mba kochi baffe n'ebirala bwe tutuuka eri nga tetusobola standard z'abali basajja nze bulijjo manyi gyoba kyekitulemesa okuba nti bwe tutuuka eri tuba successful ekikutwala mu America kiraabu bwebeere kusiimye oba essomero nga likusiimye kitegeeza omachinga oba okusinga kuba libeba